Government egumiza Olw'Abalamazi abakozesa oluguudo lw'e Masaka nga bwe bakola obutaweera okuddaabiriza ku lutindo luno oluli ku mugga Katonga. Mu kiseera kino bakola ekkubo ttono erisobola okuyisa abantu ab'ebigere. Minisita omubeezi w'ebyentambula mu nsi ekyeru ategeeza nti ezinatuukira ennaku z'omwezi 25 omwezi guno oluguudo oluyisa eb'ebigere lujja kuba lumaze okukolebwa okusomesa Olw'Abalamazi okusomoka e Katonga okutuuka e Kampala. I want to make it abundantly clear to the country and to you here, through you here, that the Christians who have started walking, particularly from North Kigesi today, will pass Katonga. They will pass Katonga. We are going to do whatever it takes to make sure that by the 25th or thereabout when they arrive there, at least the pedestrian walkway will have been created. Abalamazi bano kuliko n'ekikumi okuva mu bulabizi bwa Kigezi abasimbudde edda. Gavumenti egikoze okukendeeza ku bantu olugendo lw'Essembabule. Their worry was if the bridge is washed off and we block the road like we have done, and we have diverted traffic to go through Essembabule, and that adds them some 70 kilometers. What will happen? Because if that is the case, then the Christians may arrive in Namgongo when the whole day of that they wanted to target will have passed. Ayogedde ku nteekateeka ez'okukola oluguudo olwalondeddwa okwanguyiza embeera emmotoka zitwala ebintu mu mawanga gatuliraanye. We are doing whatever it takes to also make sure that the bridge becomes fixed in the next few weeks so that the normal traffic that goes to the neighboring countries of DR Congo, Burundi, and Rwanda resumes along that route. Ganya galemedde ku nguudo z'omu kibuga Kampala agamba nti nga minisitule yakwataganiramu nayo ekitongole kya KCCA okumalawo ekizibu ekyo. So we want to commit that we are going to work with the leadership of the city to make sure that the city, which is the face of Uganda, will be as good or better. Kyokka Uganda emanyiddwa ng'emu ku nsi ezisinga okuduumula ensimbi mu kukola enguudo nga kino abakozi ba minisitule eno bakiwakanyiza. Bagamba nti ekifuula ensimbi zino ennyingi y'ensonga ey'okuliyira abantu enguudo gye ziba zigenda okuyisibwa, ebbeeyi y'amafuta okukyukakyuka n'ebirala. The acquisition of land, I think, is one of the key challenges that is impacting on your business seriously, and that also raises probably the unit cost of why our roads are very expensive. Robina Nantale yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.